nga tukakomekereza okulonda kwa bonna okwava mu bitabo 2 mugumu ebisomooza bingi bibaddemu newankubadde abamu bafuna akaseko ku matama olw'obuwanguzi bwe batuukako. Meja Jeno Jim Huwezi nga kati mbako mulonde oba constituency Bujumbura mu disitulikiti ya Rukungiri avumiridde abakulembeze abaddira ebyobufuzi n'ebitabiikiriza n'eddiini n'amawanga n'agamba nti bakikomye. Of any leader to mix religion, tribe with politics. They are not related. It is cheap popularity. Because you have nothing to sell to the people of Uganda or to your voters, you start to tell them that vote for me because I am short and you are also short. Onera yogedde ku kya NRM obutafuna bulungi bwagize mu bitundu bya Buganda ng'abaka ba NRM bangi bagwa nnyo kyokka agamba tekitegeeza nti NRM yagwa. So it's unfortunate that it happened, but I'm sure central region like Rukungiri has done will also change and come along and join hands with us for the development of Uganda. Wadenge ekibiina kya NRM kyawangudde obukulembeze ku mitendera egy'enjawulo okwetoloola eggwanga. Abakulembeze mu NRM mu bitundu bya Western Region bautegeezezza nti basanze okusomozebwa okw'enjawulo, kyokka kino bakisizza ku mivuyo egiri mu kibiina kyabwe. Okute flag naye gwe wamaze kusinga naye n'ajja nga yeefeera. Ate etteeka lyaffe lya NRM constitution ligamba nti you are not supposed to stand or oppose official like there. Kati stand secretary wo question mark ku vale ya primary. Mumbozi ya kafubo nomba ko mulonde owa Shima Municipal Dickson Katashumba ngoni ya mega minister Eliuda Tumwesigye mu kalulu akakagwa atubulidde okusomozebwa okuli mu kitundu kye wabulanga bino byonna naye agamba nti iva munda mu kibiina kyabwe. Balowooza nti beba Alpha and Omega ekibiina kya NRM. Kati nga wano sema, tuwaliko effort yonna ya kurekrutinga abaana abato wa youth to NRM. Instead, kye bali bakola wano kyali opposite, okubasangula mu register. Kati bw'osangula 21-year-old mu register NRM lwakuba nti omutide, ajja kudduka n'agenda mu kibiina ekirala. Onagamba nti balina okutuula ng'ekibiina nga bayambibwako ssente w'ekibiina kino Yoweri Kaguta Museveni balabe obuzibu bwe buli basobole okubugonjoola. So tulina kubeerawo ne discussion nga kati tugamba kibiina kyaffe tulina kubeera ne mass recruitment y'abantu ate ne tutambuza ne ideology NRM n'omukulembeze waffe president alina kutuyamba kubanga abantu abamu babadde tubali ntaki naye on the ground. Naye omukusanga nga ali minisita ali NRM chairman ali awo naye ku ground tamanyi kikola kifaayo. Ng'omubaka omulondo wa Shima Municipal alutegeeza nti Shima erimu ebizibu bingi ebikosa abantu bagenda okukulembera wabula nga wakutandikira ku ebyo ebibanyigira awamu gamba ng'okubunyisa amazzi amayonjo okutumbula ebyobulamu n'ebirala. Bafe ekinga amazzi mabi nnyo ewanyuma. Tugenda kuteekako program eraba nti Shima Municipality yonna Elizabeth nituteekako tulobbinga kulaba nti buli omu afuna ku mazzi.